Parliament imbere ko mpogane wa uganeko eyo mpogane wa uganeko Parliament omusoro gweganya olunako olwalwe gubadde gwatadoba of which ne government nechikirizo of which banda Uganda tewakyali akozesa tadoba nina video jembalaze walibo embadde mwaka ivu wali emogunde ya abana Kenya katadoba boba babira gange bintu byedda okujjako omuntu owalero omuntu walero nga ali loko nnyo yakakozesa tadoba naye ateera tadoba zikyaliyo naye nga omuntu oyo akyali loko nnyo kati ogwo omusolo bagujjewo ne bamanya tebakutaddeko kubanga bamanyi nti abakozesa kerosene amafuta bali batono abantu abasinga baddadda ku sola abantu abasooka n'omuntu asookebwako ali kudda ku sola baddidde amazzi bagataddeko siringi 5 baddidde sente zosindika gwe muganda wange asindika sente ku sendi wave ng'ozisindika eyo bazikusalako omusolo bw'otuuka wano e Uganda bagenda kuzisalako omusolo mmemba ba parliament bamaze okubitongoza oyo MPO abamu balwanyeko naye wapi ba MP bayisiza omusolo ogw'ennongoosereza nga n'amazzi essaawa zino goonywa essaawa zino bagataddeko omusolo kati gwe mbuulira singa bazuula omukka we guva essaawa ezo nambadde nsafu kwete mbadde nziira ne ngamba omwana gulawoko wano bino ebintu si byakubalaata bino ebintu si byakwogerako bwogezi bino ebintu si byakuwalana bino ebintu si byakuwalamba tujja ne twereega ebikya naye nga bannanga ebintu bino mutulinamu baganda bafe abawagira nakyemalira abawagira gavumenti eno naye nga ku dduuka tugendayo nze naawe muganda wange andaba jesi bakuwayo akasente tebannakakuwa bali mu kulimba muganda wange andaba kuduka tu bino byende mukwogera bikukwatako wadde wesiriwaza bino byenjogera biku omusolo guli nye bagutongoza olunaku olwolwaleero parliament bwoba tonna bitegeera parliament eguyisiza naye nga baguwongeza ku bintu ebya bulijjo ebikozesebwa omuntu wa bulijjo byonna ebisimibwa wansi n'omunnyo solot bakutaddeko omusolo omunnyo bakutaddeko omusolo amazzi water bakutaddeko omusolo gwe netuwakaterera tokwatakwatamu amafuta bagataddeko omusolo buli kintu kyonna ekijja kyokwasaako engalo mafuta buli kintu kyonna ne bwe bataalyongeza bino bano abasajja simanyi lwaki tebatwagala I don't know why bano abasajja simanyi twabakolaki I don't know simanyi Museveni kye twakukola if we can give it back to you bannayuganda twesonde tukikuwe lumu oleme kutusasuzanga mu series I'm requesting Ssebo General Yoweri Museveni Kaguta tehabulwa atawabulwa tubadde tukusaba muganda waffe tata waffe oba jjajja waffe oba kyonna kye bakuyita tukkiriza ku luno tugonze ku lwakino kyokka kye tukusaba otubuulire omuwendo gwe tuba tusonda bannayuganda tugusonda omulundi gumu tugukuwa otuviire wuyaledde essaawa zino wenjogerera ninawo omutwalo gwange nsobola okubeera omu ku abo abasonda tuzikuwe lumu otuviire oleme tukubira mu series bw'oba nga munnayuganda essaawa zino bakutaddeko omusolo oledde bateeka omusolo ku mafuta baba bamamaze okuteeka omusolo ku buli kintu kubanga obuwunga kasooli ebintu byonna bisombebwa mmotoka batadde omusolo ku mafuta olwedde baba bamaze okuteeka omusolo ku kintu ekyo ate bye bamaze okuteekako omusolo gw'osasulidde mu mafuta kubanga gwe omunaku atagulanga na mmotoka tosuubirangako na mmotoka gwe wennyininyini ogenda kuba osasula amafuta ago omusolo ng'ogusasulira wali nga vaya ebintu ebyo byogendanga okugula emmotoka bye zireeta kyokka ate bwe bimala okubireeta byo byennyini nabyo babitaddeko omusolo byo byennyini amafuta bagataddeko omusolo naye byo byennyini omunnyo bagutaddeko omusolo amazzi bagataddeko omusolo ebintu ebisinga byonna babitaddeko omusolo olwaliro paliyamenti yammwe eyo gye mwagala ne mugamba bamapu tebasaanira kugendayo kubanga twetaagayo baasoma abaasoma bakuyambye eki n'obuyango oyagala kuyita mu kamera
abasoma bakuyambye eki mbulira ye kintu kyonna kyonna Museveni kyayagala okuyisa ne kitayita. Tell me ekintu ki Museveni kyayagala kiyite ne kitayita. Mbulira ba MP bamwe lwe batebolinga etteeka lijje likendeze ku Museveni ekyo zitye nkyogera. Mbulira ye kintu kyonna kyonna kikendeza Museveni obuyinza abantu abo okujjako okujja ne batumanyira ne batugamba tubadde minority. Nenga minority nga bwe tugenda mu maaso tujja kusigala mu minority nga n'obusiru mwetuli kubanga tukimanyi minority tesobola kugaana. Minority tesobola kugaana naye ddirwe mwali muyimiridde mwenga mwe ne muleta ze motion ku table ne zigaana buganye kuteekebwa ku order paper di kati mutumaze mukubye jjajja wange omusumali mukubye senga wange mukubye taata wange mukubye mama wange abeeri e Masaka abali e Busese mu kyalo abatamanyi na kumanya byo mwateesezza abatamanyi na kumanya mapu esaawa zino nti njogera okujjawo ng'abazira kisa bakutta akatambi ne bakateekayo oba abantu nga bakutta obubuulire obwo bumpolampola ne babubawo abantu abasinga tebalaba TV tebalina musolo TV ziriko omusolo amasannyalaze gennyini galiko omusolo. They can't afford masanyalaze galiko omusolo. They can't afford TV bwe bamala okusasula omusolo gwa masanyalaze. Bwe bamala okusasula omusolo gwa masanyalaze ate mwana wattu ne bajja ku TV nazo ne basasulira omusolo. Abantu baffe ne basigalanga tebalina information. Abantu baffe ne basigalanga tebalina mito mujja kunsasira emitafu ginneekapye. Abantu baffe basigala nga tebalina information. Museveni n'abafugiraawo n'ababembeekereza ku bwenge obw'ebitaano ne bumuggyako musajja wattu ne yeebaka naye ne yeebaka ng'amanyi nti yaavuddeko yeebase tamanyi bidda ku nsi naye ng'anywedde kawala jjaka ak'ebitaano n'amanya nti anywedde kawala jjaka ebitaano n'atamanya nti kawala jjaka ak'ebitaano kali mu mwokya bibumbani kubanga akanywedde talina kyalidde yayagadde bakugamba nnyo omwenge weerabire obwavu bwo nyo mwenge weerabira obwavu bwo abasajja babanywesa omwenge ebibumba n'ebiwowoolo nebisiriira kubanga gugwe omusolo teguliiko tamanyi kiri ku nsi essaawa zino njogera tebamanyi kiri ku nsi gwe muganda wange amanyi ekiri ku nsi nyambe onkwatira emmeseji eno gwe kubanga olaba naye balina gye baakuzaala leka kwebuzaabuza baakuza olina abantu bwammwe wabulwayo akasente akagula wakiri kattekino wabulwa wakiri okawe maamawo wakiri okawe jjajjaawo wakiri okawe ssengaawo wakiri brotherwo wabulwayo wakiri ka message ako nabanga yakoogedde ku kyalo ekyo ne wabanga bategedde wabulwayo naawe kati naawe otuvuddemu naawe ovudde mu Uganda y'okubanga wali nnyonyi naawe ovudde mu Uganda y'okubanga oli wano e Kampala watuuka e Kampala kweno chewana tu oli Kampala tuke Nairobi jukane kurai tuke Nairobi wakwe byoma byechanze wano mbadde ni nabye njagalo batelayo njape batelayo enja tuke Nairobi we need more than 30 years okutuka Nairobi nenga Nairobi ege yimiride we singa yimirya buyimirize penetwe yongera maso tuka kutusi Nairobi sina bwenzi jako wano waka wanali badde mubawa njabe bawa temufayo tuka butusi bwe bya muita flyover tuka butusi Nairobi olabe olugudo nga luliko kilomita 5 nga flyover zonna runo flyover waggulu neno flyover waggulu mwate muli wakati nenga ate muli wakati neri ebbali era waliye endale engudo nenga mutwale e kilomita zisukka mwana nga muli Nairobi abali e Nairobi munanjulira n'abatanagenda yo mukende mujja kujja ku mapu kale abali e Nairobi munanjulira mukwate ku Mombasa Road va mu town center wenyini mu Nairobi kwata ku Mombasa Road togenda na murugudo luli lwa kusasulira kubanga nabo balina olwo kusasulira n'ekikwewunza n'olutali lwa kusasulira tewegomba kugenda ku lwa kusasulira tewegomba kugenda ku olugudo lwa kusasulira e Nairobi gye luli olwo kusasulira nga luno lwa bayita express naye olwawano you are forced to go ku luno naye olwawali olw'okusasula ogenda naluyiseeko kko nga njagala okulaba ate olw'okusasula lubeera luti
nge moto kujire ngerereri e moto kemu biri ne wano sanga ne jam kulugudo lwo kusasulira kubanga abantu bonna badduka tebayina we bayita kugundi kusaidi eno kubayita tebayina we bayita yi. Those people bakozesa omusoro gwabwe nga we bayina okukozesa simanyi obakuye muli kubanga sisoma na comment kati obusungu bunnuma wabanaabisanga ko banaabisanga ko tuka butuse Nairobi waliwo kibuga kye Jobalaga waliwo kibuga kye Jobalaga simanyi obagundi eno obene inzo okukola okubye inzo okutankolera waliwo kibuga kye Jobalaga kiri mu kyaleri mu nderi kilomita nga mmeka kilomita nga abiri kilomita nga abiri kisinga Kampala abantu bayo bo baba batya n'abatuuse abasajja bali lavule n'abakazi they are black like us they are Africans like us we are in East Africa and we are bordering with them batusinga ki baina nationalists baina abasajja ababakulembera n'abakazi ababakulembera nga bannansi abasajja basoloza omusolo nga bugwina gwe gulaga abasajja batuuka okuva ku bukulembeze nga balina okuvaako oba akoze atyo otunulya Kinyata egundi ze yakoze enguudo naye yavuddeko kubanga tayimu ye yatuuse bana abawano bakyasomba bakyayagala na kusima payipo batwala amafuta tebaagala kutufiirako batukolokota batukokota batufiirako wakiri amafuta ge bayita agabwe bagasime mpaka Tanzania tuka butusi ku nguudo ze Kenya tuka butusi ku train ye Kenya jagenda ku Nairobi ne Tanzania njabbe baterako wama Rebecca agaba thank you very much yabadde yo zisasa su decente zange byonna bye nagenze ko Rebecca agaba bana ate mbyogedde nnyo bana njiga nsonyiwa naye mu bagamba bye mulabye musirikale nga ani ayinza okulaba omulema abadde atambula omulema abadde tatambula nga atambula omuziba abadde ne nga ali mu kwogera ayimba ttendo n'agenda n'asirika Yesu yabagaana ne baayogera bino Rebecca tamanyi nti nja byogera naye nze kambyogere yampadde tiketi ne nninnya ne ŋŋenda naŋŋamba weebake naŋŋamba ddya mpaka kukomawo ate kwesalako bwesazi nti aa kangene enkola emirala ne nga njagala kulaba Kenya etusinga ki lwaki bo bali developed natuuse we baterekera ebikadde byabwe video mwagitadde nagirabye nja kugirambulula lwakuba nabadde nina byensenti ze wano Balaga ne bigaana abasajja batusinga ki batusinga ekintu eki bakulemberwa abantu bannansi abalumirirwa ensi zaabwe otunuulira ogenda mu akaivu zaabwe ezobazebaga mu ati galari yaabwe ng'otunuulira nti Odinga yayina abaamuzaala naye nga baaliko abakulembeze n'otunuulira Arap Moi n'otunuulira bo bayina layini zaabwe ate balina kwe bakoma nefe wane Uganda twabaaki mulemereeko nga mulina bye mukoze n'oluguudo lwe Entebbe Express teruliiko mataala nina oluguudo lwe nakutte nga kulya amataala bananga kukulya amataala ng'osobola n'okulonda akantu wakagudde wansi ekiro olwaffe bali mu ddusi mogola kuteekamu mataala ani yabage pulaani eyo akagudo ne kaba bwe kati basajja Museveni saawa zina abikenya oba yakomyewo yansanze eyo simanyi oba yakomyewo Museveni yennyini Ruto yamuyise yansanze ye Kenya ne Museveni gwe toyina nsonyi totunuulira ku bantu bo bwe tunaamaliriza nga mutuwamba nti twogera ku bino yes mumpambe muyimirire n'ebintu bino mwaga ensema nyeti nayogera kintu wekiti Museveni wa ye Kenya Yoweri Kaguta tuihabulwa atawabulwa oli Kenya ddala ddala toweegomba gy'oyita natuuse Jomo Kenyatta Jomo Kenyatta International Airport tukayo butuuzi ojja buzzi n'oyita ku nguudo zaabwe nga lw'oyina okuyitako si lweddwo kamera akatala nga kayasedda wali
akatanga kaya sayo dawadi nechigambo simanya machiteka kuchigambo chao nga chiteka kusikurini chini amaso ati nyize maso maso wangambia maso kariki nga simu ati nazene senye ganu nemitapu bajitereza sija jitereza bunogwe busungu oita